Abakozi ba KCCA abere ngudo sako gogole miyala mchibuga Kampala okuva mu ggombolola y'Erubaga sako Nakawa olwaleero bakedde ku City Hall wano mchibuga Kampala okwekubira enduru eri abakulembeze baabwe ku nsonga ezitali zimu. Bano bategeezezza nga bwe bakoledde ekitongole kino okumala akabanga wabula kibabuuseeko okuwulira nti contract yaweereddwa aba Seven Hills. Banera benyamido rechitongole kino okubalwisangawo okubasasula omusaala saako obutabafaako nga balina okusoomoozebwa kwe bafunye ku mirimu gyabwe. Bano baaniriziddwa olukiiko lwa KCCA nga bakulembeddwamu Lord Mayor Ssaalongo Erias Lukwago. Bano nga bali mu kanso yennyini Lord Mayor ayimiriza byonna ebyakoleddwa ku kugaba contract okutuusa abevumbi akafubo ne ssenkulu w'ekibuga Kampala Dorothy Kisaka saako ne minisita wa Kampala Hajat Musa Kabanda. Tuulirize ebyagenze maaso n'entambuza gye baalitambuza n'ekye twakanyiza akawungaze likusimu nga bannange bagenda okuvawo kirungi ne minisita yakikkiriza nti ebibadde bigenda maaso byonna ebya contract Uzika wabula Lukwago yenyamidde bana engeri gye bakolamu sako zaabwe ezibatwala ezitalina bukulembeze busobola kubalwanirira. Speaker w'olukiiko luno Zahara Luhirika alambuludde enteekateeka zino gye zitandikira. Okugaba kontrakti nga bwe zaagabiddwaffe tulowooza nti baazigabye mankwetu abakozi ab'omulundi oba ekibinja ekyokubiri mu Kampala kizeemu era okujja okwekalakaasa mu mirembe okulaga obutali bumativu ku nsonga engeri gye zaakwatibwamu ez'okubajjako emirimu gyabwe. Bo kye balina mu bwongo n'ekigenda maaso bantu bagala okusiga ekifaananyi nti bagenda bajjako emirimu gyabwe era abantu kumpi 12 nga balabika okufiirwa emirimu. Speaker agamba nti bategese olutuula mu bwangu okuzza embeera mu nteeko. Tusitula tusaba bwe wali olukiiko okusaba munaana olugendo okuteesa ku kanso etuule mu bunnambiro. Tuyina olukiiko ku lwokusatu oluli mu minisita wa Kampala bannankulu Lord Mayor fenna n'abakulembeze abakola ekibuga Kampala okulaba nga twogere ku nsonga zino mu bwangu era tuyine kontrakiti zaayimiridde ezo ze baagabye. No gumya abakozi tubagamba ekigambo kimu nti buli omuntu agenda tera agenda kufiirwa mulimu gwe buli omu agenda kusigala ng'akola. Omumyuka wa sipiika wa KCCA saako kansala Nansamba Mariam benyamidde engeri ekitongole kino gye kigabamu kontrakiti zino nga tebasoose kutunuulira bantu mu kibuga. Tubiriza omulanga gwange ofiisi ya IGG egyenoonyereza ekitongole kya KCCA tosobola keera ku makya n'ogaba kontrakiti eri omuntu atalina experience mu mulimu guno n'olaganga yawininze yabadde highest bidder n'abanga atutta amagombolola ana omuli Nakawa, omuli Kampala Central, omuli Makindye ne Lubaga n'okera ku makya contract n'ogiwa Seven Hills ng'ate mubaddemu community circles ezibadde ziwabana abantu emirimu. Bano si be basoose okulaga obutali bumativu nga sabbiiti ewedde abava mu masekkati g'ekibuga nabo bagumba ku kitebe kino. KCCA yabadde ewadde aba Seven Hills contract 15-2 mu kibuga Kampala ng'olwo abasako bano basigazzaawo 5 zokka nga be babadde balongoosa ekibuga emyaka nga 10 n'omusobyo.